Ono ye walokoso. Walokoso weekend taxi. Walokoso weekend taxi. Walokoso weekend taxi. Zafugide wa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu walokoso. Walokoso, walokoso, walokoso. Walokoso, walokoso, walokoso. Weekend taxi. Olikuluba gola simba empologoma enonje de menaje sokwa tengo tumbude chenda musamba kasiri sosa tupe mwe peveri ya simba empologoma enonje dembe afya kuchera mobila kasiri semsa kone base Uganda afya ku www.simba.tv angara kubu zako enaje sokwa tengo tumbude empologoma enonje dembe na chikaziri kuminabili za kara kusawa sedo za machagona kuhulena kuzomeziri kuminamuenda nazi kwa kuminabili umaka kwa kumibili abili na kuwa mkaga wano koso tulife napa kasazi gina kumera nyeza machagona kuhuluwa liru nonga nyingi waboli hawa wetunakoma na yenga tukena kupatenga tuzi kuata koche vola banjaga na kupatenga mangu yako nga mga mwe muti tuwe chali wa fe wano koso wano koso wano koso Wala kasa wano Muyaye yangu watobo sa Mwangu wanga munga mbebi gamonga bino Lutuwe muyaye wafe Wala kasa Lutuwe Oh panang Lutuwe Lutuwe Wala kasa Atasi nga munga wabwa mutishiba chatabunyo Tusanyi sokula ba anko kakalamu Nango kubasa nga Ela de wa baby. Lutuwe baby. Alaga mongerem. Nawe uncle kaka. Temukiza bulungi. Nawe uncle kaka. Tuchai na byakola tupera kufunya mgongo. Awo makalinga sombose enyama. Kali. Katutanikire wano ndoza. Amuyimbi Eric Opoka abanji goma nyinga Eazzy ngono yomu kwa babana abadewo era bavudde mu kubongo mubali okasera kana karoko down yobake chwade cha COVID-19 Eazzy gwe twogerako yabira kaimba nga kanoneka kutuka mu moyo mambi kasajja katu Nsaba buli muyimbi yenatandika buli muyimbi yenajali mchiyumba sembera bino bikukwatako oba bikulu ddala oh imanya batulife na Uganda bo uliranga buli jonga bogeranga nti atafune oba nafo bwavu wana tuasubula ndeku na china na ndeku na nisuwa na ndeku mamulundi guno katichiri elio muyimbi Eazzy nga enjogere gamanti atafune amagwe ada averango muyimbi rao muyimbi wati ya imba kuchiwade cha COVID-19 elabo chima kwa mwana tunempero funirao aluna kuwe gulo anawa njini wendi nafunye kwe kopi ya chiwandi kechiba muminiso yobulamu yesaba echitongle cha Uganda Communications Commission echa UCC okwere oli imba lunoluta damu kubwa kumpeo wabagu na kwe mnuni na kusembio kumatenga luvuga mnange akaima katuwa gerako akaita Tumbiiza soundi ewebi gambevi ya vikarimu ntiwa magwe bitiwa bola ekitongole chebi obulamu chebi ogerako no kubiriza abantu kuchiwade chino okusinzira kumwagazi wa ekitongole chebi obulamu mama nyidwanga alinabiona agamba nti nedda tetuzimba nga bazimbulula echo chimala
Oluyimba rubadde ruvuora message yaffe nga ministry y'ebyobulamu kati tusabye Uganda Communications Commission erutunulemu ate bwe kiba nga kisoboka erustoping okupureyinga ku mikutu egitali gimu na gimu. Kagari kwa mwagezi wechitongole chile mwula musa kone chiwandi kia chitambula wechitula ganti ekubo liona wani ainobu yinzo kusala oli mba unobdiwe ruva kumpeo chitongole chile mwula mwe alata chitongole chile UCC wanono obwanga nabwolekeza ekitongole kya UCC bwentyo nagudde ku mwami amanyiddwa nga waiswa manono ye mwogezi w'ekitongole kino kya UCC ye ainabyona abadde akyagira wano kubanga abantu ba complainings abantu bebo bakenyini batugambye ne bagamba oluyimba runo lwonoona bye bemuli kukola nga ministry y'ebyobulamu serwaki naffe twavuddeyo ne tuwandiikira ekitongole ky'ebyemikutu okulaba nga kitunula mu luyimba kye kigenda okufulumya emeasure gye kigenda okukola ffe tubasabye tugamba oluyimba runo lwonoonya emirimu gyaffe koke mbadde njogera koko ne n'abakungu mu UCC nga bangamba nti ekipapula nabo bakiraba ku mitimbagano kyona bakiraba ku kikwatako official kino kiri dire eriruda weyo ndowooza kijja kutuuka no. Mwami waiswa wa UCC twamubuuzizaako ku kiwandiiko ekitambula era kiki akyogerako wano we tubadde tulina okukwatira ddala. Sebo. Kula msiza tata. Yes, sebo. Agangi mamita kakalamu kwa na radio Simba. Yes, mkulu kakalamu. Ngali nyadunje. Yes, sebo. Yotia. Ndi ulu nyi mkama wangi. Nesu nga jinja gali wafuna kwa clarification. Yes, sebo. Waliwe chiwandi ke chitambula nga chiba mini sobe lete. Yes, sebo. Nga chira gira UCC. Ejeko limbalo mwana amita Mr. Eazzy. Baru ita Tumbiza sound. Yes, sebo. Mboku mpeo. Sima yobe chiwandi ke chachatu useyo. Era chinga mwe chitongo chemuinche mute seteso kwa ilo mwana oyo. Ovaluma zezili mkutambula. Nga temuna bachifu nako. Okay. Baluwa tituna bachifu nako officially. Na ye tujirali ku social media. Yes, sebo. Tituna bachifu tujifunye officially. Tujasukulo kujiro kwa obulungi. Na ye kuchitula vyo ku social media. Yes, sebo. Tula vyo complaint yoyo. Baluwa wenava nti nga wegambi wanti kudewu ministry. Chitufu, mtu yenu harine dembo kuwandi kila UCC nga complaining about msonga yona. Kwa gana kuri mpuri zigana neteke ya Uganda Communications Act lituwa lituwa obuyinda na obuyinza wachabu kugamba wano yongela na bubu uliriza oemu ku ensonga lwaki UCC kesikedula nga uwe kulangwa nti mtu yena wala inusu na kemu ya kuongeri mpuri zigana yona wekolewa mtu yena mpuri kuandika UCC na complaining so nenu balu wa kuna watu kifunye kuja kujiri kivinga kujia ishwe nubulunji nasewa tutegere nise kujia gamba nuyo muimbi kwa gambi nchi ya wandi kwa uimbo ulo kujia kujita nasewa tumeguze kwa nasewa inyo uimba kujia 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 tulave tulave video ya alu tulave vili mtu kukua kudemu uimbo baluwe ok wama iso kusenzila kuli imbo ulo lubadeo kebanga chitegeza ntiwe wanga lubadeo kebanga message yabade yore de tuuse webade ise kwecho chivalo gamba ntite yabade nunji singa mchi kola investigation nizizo nazo na aleta shumu ne musanga ngu mwano ya inechi zivu obache yako zedi community walu woku sasulira kona kona okuinzo kuwele awo kusinzira kwecho wenge jati obode mu community mgeri mwove ndala oba yusiste ngeri jekola mwezi mtu ya yu egeza hako nyo okulava nchi mifecho kupanishinga avanto kuboneleza avantu ewa wabula nukuwa gaidinga yasewa so echo kuboneleza siche tusikila nino kukule mbeza mwini moja kukula Mangu Ddala nga tuwakafuna kwa tuwade tulinda abe chitongole cha UCC kushichabali no kuatenga bako lero uyimba luno wafuna kukabila kwa mwana tuwe yangu wangako wango ya ba muno Ddala
Echibonele zonga tetuna batifuna. Echize kuatenga chitu kakumwano no Eazzy ya kuimbira Tumbiza soundi. Bakira wenamutu ukirideko. Mano nagalo kubo mulanga okukire Ddala. Echitongo echebe bulamu chisoro kuatenga chitu uko. Bachisoro kuatenga chitegera chichi haimbako. Nariyo kautuvira kuntono. Na wana aluyimba. Na wana sanitizer. Na wana maski. Na wana kwenye overa kwa inasonyi wabusonyi wikatata. Era chengi nzo kuogira huo mchuru imba nze silu ula mbozi huo mna sila waluachi olimba walugano kuzanya oba luachi walugano kona chii oku airing walugia kumpeo luwa nsongo ulu imba chelu ina chelu gobao shegira jowo ulidemuru imba vasa yoku vili ntuka nengamba sanitizer na rishivyo natu saulo biko zesta shegira ne face mask that means tu saulo following SOP nze chenaringo wako nze ngomu imbi kujukiza ku government wako sindika wakiri minister of health tujukire tuchimanyo chulade jechiri shegira chulade jechiri era abantu wakina jitegira chulade jechiri era ba face masking ba sanitizing then ba social distancing and ebe chitu gana nafe kola sente za kama wana achalita tu sobolo kukole hivyo vyo nari SOP vyo wa gamba mubifobi ya pebyo kukole ila mo shegera mubifobi ya pebyo kukole ya mtu sobolo kukola sente bundi ezo SOP vyo wa gamba tu sobolo zifolo winga mze chenali nsaba batu nule mungu mungere wala ina echintu chonate wa sobolo tukole ila shegera batu ule kare batu nule mungu msonga zafe batu sili denya emiezi munana muganda penga petukola shegera palozo mwana umu tanari ya wa Taulid Omwana tuono taneba kubatenga afuna bwenkanya Ewa kubadenti yoleta wafuna akabira koto itawonyo Ulaga balanti yolote kwosuse nyo Sinzira ku mwami wa iswa wa UCC agamantine wakubadengo mwane no bati amuloleza ku chiba ino kwatenga bamukolera abula chiba bamanyati UCC alaza ministry byobulamu bechitongo chebya bulamu chakoze mulimo ogwetendo ero gwinzo kwatenga kutumulirwa mwe minundi ebiri tanna wona chiba complaining ze kati nenga mu mateka muntu wava webwa olukuso kole chintu aingo kole chintu ni tuna mugunde Okay. Kukumia redi kuwa ni kitu kusangisara kia kusti mansi Kukitegeza nchi oliva avali na chikuwa hanyigiri kukua mkudonga yonana Mbunu mbeyo kwe kukira ndolo So nze nsuwira nchi nesho wepe wani sabaruweyo Kukuchiteka mwenyo vintu vintu Okay. Mini kuchie koze situfu Mbunu yena chitongo lecho nesho webe dembeyo So kwe kukira ndolo eri UCC Kwa kwa waliwa chona chevatali Chevatali basanyi china wumi kukiri eventu zibanyo ilikulu amu naa umbalazo nti acknowledge nti covid jari ya nemu interviews za angezo na ubo ulira nchigale tete nkulembeza nsiba amba gama mwanya bantu wa covid jari na ye nzete nalingere za kogowa nti ukaje muna kujibari munti abantu wali muna kumuganda wangu nabuli wachuka covid this covid that otegera nga wai beta gaye kive chiba jamu muna kumzete nakola otegera siki wancho ugo musango okay otegera Kale, ugena kwenga ngotia ebitongole ngezi ochoke dewe mbanda ange sirimu lutaro, runosi lutaro just bo bate gedebu bidu imbaru ange kenye nzo kusubira nanzo sirimu lutaro nabonze ni mwana muto segera ni mwana muto bonabona bakulu bange abamu banzalo segera kati wego ugera nangi nina okutula amba uli nizeke ugera maybe wa ine bala yola ina wibala bensobi bantu kilire Oshigera bangambe amutaba ni wano waimba mubuvi wano wakola mbuvi terezemu oshigera Eazzy guno sibwe mulundi ogusoso ulira ruma zinga zitambula ku luyimba lu washite wafayo no gaka ngende ko ku minister of health manya nyole kino chendi washite wafayo no gaka ngende ku yusis oshigera bulungi ndizali ruma zinze bintu bya kwatagana ku nga ministry nti subira nti na ba official oshigera ndikati ngawe tifulumi official at least aondege dent maybe waina
webala bobubi oba kali bani sote ni bampita ne bangamba omani kumanze simanyi wa basa anga oshegera bonga bobi la ulizo uima ne bagamba luno uima luizo kola weli joe bani mpise ni bangamba gana anga jangu tuine nsonga zo kuogera ko nengenda ne banyinyonyola nti a luno luimba ne basoka bategere nsonga zange lwaki na luimba tegera na nsonga tize na linina tegera leni ne bamaliriza ne bangama nti omanyi wametusa mu waimba mu mubi kona boti na boti tegera kisubira nti nandigane sikola so ensonga eno bwe nabe tuseeko bulungi tujja giinvestigating omuyimbi naye tujja muwuliriza then ekyo ekijja otuwa kiki ekiddako naye nga ekyokupanishinga si kyekimu enyo kyetufokasinga on kubanga wetuba tumediatinga n'okuabitrating ensonga zino intention yaffe tulaba nti Uganda efunamu ekirungi tujja saba nga tumaze owuliriza obutuuzi koke mbadi njogera koko ne nabakungu mu UCC nga bangamba nti ekipapula nabo bakira baku ku mitimbagano nti bana bakira baku kikwatako official kino kiri dire eriruda weyo ndowooza kijja kutuuka n'omwana ono abadde agamba nti naye tafunangayo okuwakiri minisita okumuyita nemugamba nti jawo tunyonyole kino newekiti yafuna koko ku mukisa ebintu abyekanga bwekanze nga batakiriwe bati bajja muyita boogere naye guno mulanga just kyemmanyi nze ndi mwana mpya mu industry yadde siri mupya nyombaddemu naye esaawa zino ndi mupya oshegera nti bakulu bannanga bali mu industry baninwaniriddeko nange ng'omuntu bakulu abali mu ministry abakulu abali mu government banditunuddemu mu nsonga nti nze ndi mwana abadde yeebiya oshegera basuubira we banankola nti nze ndyewa oshegera so ensonga zange zizo mugamba wange okay webala kutaddeko charge yonna nga bagamba nti obadde osaasaanye olwedde oluyimba lwo olutambudde mu bbanga alutambudde mu kaseera kanene nnyo mu bantu webaba nga message etuuse ey'okubeera nga covid twamuvaako nga emessage etuuse webakera ku makya ne bakugamba nti kati tukutaddeko omusango bwe guti sandi suubidde nti kiyinza okutuukeyo kubanga we nkugamba nti nkiwana abo balina ebitimeenyi zadde osegera nti webatuula ne batunuulira ensonga nga we nkugambye mu kusooka nti basobola okumpita ne tukyogerako osegera kitegeeza biraba nga tubyogera tebaakuwaddeko nawe kopi yo nga gw'omuntu nawe obiraba nga we tubiraba nange ndaba nga we mubiraba ate osegera nange mbisanze nkedde ku makya biggwako bugwi osegera ekyo ekyo mugana okusinziira ku omwogezi wa ekitongole ky'ebyobulamu ayina byona agamba nti omwana ono yandibadde bamuddiramu naye ayina engeri gye yaggirangamu ssebo bw'ati n'agamba nti sanitaiza muteekeko ate mangu ddala n'amaana yekyusa mu kitinga embazi agamba nti ffe emigongo gyakaluba tetukyalina byakkola ate nga lumu luli contradictory awamu lugamba bajja kukozesa sanitaiza awalala nga lugamba ebya covid babivaako emitima gyakaluba so tebaki tusabye yenna ayagala okuyimba oluyimba lwa covid atutuukirire tusooke tukanye ku lyrics kubanga tetwagala lyrics ezoonoona message ate nezituma abantu nga bafuna ekirwadde so tetwagala abantu basigale nga tebagoberera amateeka ga ministry of health nga bwanyimba ng'ezo ngolwa Mr. Eazzy kabadde kasuubulizo lugenda ono ye warokoso warokoso mu weekend taxi warokoso mu weekend taxi warokoso mu weekend taxi